Mugamba mutya mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video kati olunaku olwaleero njagadde tutunuulire ebisuuku by'amagi, engeri gy'obikolamu ng'oyagala okubiteeka ku bimuli byo, ebimuli eby'ewaka birungi nnyo, bireeta obugimu ng'obitadde ku bimuli by'olina ewaka ebiri mu busuwa oba mu bikebe oba bye wasimba emabbali w'oluggya. Njagadde nkulage engeri gy'obikolamu ebisuunku by'amagi. Okusookera ddala bisekule bulungi nnyo, bw'oba obifunye osobola obbisekula, obisekula bulungi naye tobigonza nnyo. Ekirala osobola okubinyiga obunyizi nga bw'ogenda okulaba. Kati bw'omala obbitereeza bulungi nnyo, leeta ebimuli byo obitegeke bulungi nnyo by'olina mu bukebe nga bw'olaba, ebyange biri mu busuwa. Kati ddira ebisuunku by'amagi ebyo binyige. Osobola obbinyiga bw'otyo nga bw'olaba, olaba ndowooza osobola okubinyiga bw'otyo. Bw'omala okubinyiga biyiwe mu kikebe ekyo omuli ekimuli, okitegeera bulungi nnyo. Biyiweemu oba osobola okubisekula obisekuze mu kinu oba mu kanu ne bibeera bwe bityo. Tobigonza nnyo tobigonza kufuuka nsaano, nedda, bireke nga bisekulesekulemu n'ebisigale nga birimu empulunguse ezo ennene. Olina okusooka n'ofumita mu ttaka eryo ng'ogenda biyiwako. Ate bw'omala okubiyiwako bulungi nnyo, kirungi oyiweko n'amazzi kungulu. Ekyo kikole kigenda kuba kirungi nnyo nga bw'olaba nga bwe nkikola. Ebisuunku by'amagi birungi nnyo, bireeta obugimusa, bireeta ebigimusa naddala mu bimuli ng'ebyo, ebimuli by'olina mu busuwa oba ng'obirina wabisimba emabbali wa kompawundi, beera ng'ossaamu ebigimusa. Kati ako kaako liryo ddagala ndowooza oliraba, liyitibwa mubiri oba kaamubiri oba kaamubiru. Keeko nga bw'okalowooza okulaba kanyirira bulungi nnyo ate ng'obudde bwa musana bwe tulimu ennaku zino, kuba eyo viidiyo ngikutte leero, mbikoze leero, olwaleero lwakumeka, leero lwakusatu, bwe kityo bwe kiri. Omusana gwaka muyitirivu, ndowooza okalabye kaamubiri nako nkataddemu, okateekamu ebigimusa ebyo binyiriza bulungi nnyo ebimuli oba eddagala ly'olina ewaka. Ng'olina eddagala mu busuwa kati nga bw'olaba eryo ddagala, naye oli waliraba ajja kayita kamuli, tajja bifaako. Kati okulaba ng'obinyiriza, teekamu ebyo ebigenda okubeera ebigimusa. Amagi, ebisuunku by'amagi birungi nnyo, binyiriza bulungi nnyo ebimuli oba okunyiriza eryo eddagala ly'oba olina mu busuwa. Kati oyo bamuyita konkomaza nalyo ddagala ddungi nnyo. Nabagamba nti oba olina ewaka bingi by'obeera owona by'otajja kufuna, okitegeera. Ebyo bayinza okukusindikira. Konkomaza oyo mulungi nnyo. Ababbi ebintu eby'enjawulo abikonkomaza ne bikoma awo ne bitakulumba. Namwo olulabye ndowooza tusoose kufumita mu ttaka, tutaddeko ebisuunku by'amagi bulungi nnyo ng'obinyizenyize oba ng'obisekudde. Kasomala obbiteekako, beera ng'oyiwako amazzi nga bw'olaba, ndowooza okiraba, yiwako amazzi bw'otyo. Awo kibeera kiwedde, ekimuli kigenda kunyirira oba eddagala lyo ly'olina mu busuwa kati ng'eri eddagala liba ligenda kubeera nga lirabika bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri, tutunuulidde ebisuunku by'amagi birungi nnyo, bikola obugimusa ng'obitadde ku bimuli ng'ebyo ebiri mu busuwa oba ebiri mu bikebe oba eddagala lyo ng'olina mu bukebe. Teekamu ebisuunku by'amagi ebyo ng'obinyizenyize oba ng'obisekuddemuko, biyiweeko, ebimuli byo bigenda kuba nga binyirira bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga viidiyo, mubeere bulungi, mweraba.